Muluma. Ku kyalo Kimbugwe Zooni mu ggombolola y'e Makindye gye tusanze abazadde b'abaana bataano ng'amaziga gajulujulu gabayitamu oluvannyuma lwa Vincent Odiga gwe balumiriza nti muserikale wa poliisi okukabasanya abaana baabwe. Abaana bano be tutaagadde kwatuukiriza mannya balumiriza Vincent Odiga okubatunuza mu mbuga za sitaani kyokka yabalaalika okubatuusaako obulabe singa babeerako gwe bagamba. Najja mu nyumba, yajja ne magalo nga yafudde nga alina kutereeza amasanyalaze. Nabukula kateni nagamba nagamba Michelle nankulu nankola lwaki nakwata omumwa nansigamu makeup naye najjamu nanebaka. Bano bwe bakunyumiza emboozi tolema kuyungula zziga. BBS Terefayina weekoledde eggulire lino ebalese bafuuyisa musaayi era bali mu kufuna bujjanjabi wadde nga nabwo bulabika bwa kweyiiya. Pande yampita mu nyumba ye ng'amanyi mbu nagenda kuntuma ne tugenda eri waggulu ewa chairman otwalayo obutebe ekiro ne tukomawo n'ansitula kati natandika okunkuba kisi. Nayingira mu nyumba yaffe nagamba, "Biki byokola?" Ndigamba, "TV naye oba basasudde mama." Nakwata kukono. Abazadde b'abaana bano bagamba nti bali mu kutya olw'abaana baabwe okubayamba nga ne poliisi eyandibadde ebayamba ebatunulira kyamuli. Kubanga akolagana abasajja abeekalagala, kubanga tugezezaako tutwalayo tugendayo babuuzanga ogwo omusango tetumanyi nga bagwegaana. Bano abadde bakulusa amaziga agajulujulu balajanidde gavumenti n'ebitongole ebyokwerinda okubayambako bakwate ssedduvuto ono Vincent Odiga gwe balumiriza okubeera omusirikale wa poliisi. Ffe tetugenda kutuula era tetudde, tukyalwana ddala wezizinge okulaba nga omusajja akwatibwa nga tuna obwenkanya. Poliisi tufanga okufunisa abaana bujjanjabi. Twetaaga gavumenti etuyambe tukwasizeeko ku baana bano. Banange, abaana abamu bafa omusaayi nga muwulira. Olw'okuba Vincent yali muliraanwa waabwe nga ennyumba ye yassibwako kkufulu, abantu abalala abali ku nnyumba zino bali mu kutya nga balowooza nti omusajja ono ayinza okudda n'atuusaako obulabe. Omusajja tanakwatibwa, kyokka mu nju mwetula naye atubeera ku tetumanyi ekiro, kuba mazima ddala tewali manyi power, tewali muntu yenna aliwo nti oba Kino kifaananyi kya Vincent Odiga gwe bagamba nti aliko omukulu mu poliisi bwavuga mu bitundu by'Embuya basabye poliisi okumukwata. Kaseera kano tuli kennyini tetunakakasa kituufu oba abaana bakaatibwa obulwadde bwa siriimu oba nedda. Amyuka omwogezi wa poliisi Kampala Emiriraano Luke Owoyesigyire agamba nti poliisi bakana dda n'ogw'okunoonyereza ng'ekikyali ekizibu kwe kuba nti Vincent ono yadduka dda. Essaawa zino aliira ku nsiko, naye nga poliisi eri mu kunoonya, baali bamulumiriza okuba tinakabasanya abaana bawerako. Kyokka asambaza ebyogerwa nti Vincent Odiga musirikale waabwe, Owoyesigyire agamba nti ono wa byakwerinda ku kyalo era nga abadde abayambako okukuuma obutebenkevu mu kitundu naye nga si musirikale wa poliisi. Kituufu adde akolagana nnyo n'ab'ebyokwerinda mu kitundu mu by'enkola ya security gyali face, naye tabeerangako musirikale. Norah Nakyejwe, Richard Mwanje, BBS Terefayina ageesigika. Waawo kyalo olwadda e Matugga mu disitulikiti y'e Wakiso, abaayo baguddemu ekyekango, omuwala wa myaka 16.